Yes, Redison TV kwoli webali kubanga okubeera yona gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawana nnyo gwatambula naffe ku mukutu ogwa Redison TV. Nawe watanaba kubanga osubscribinga nnyongera okujjukiza nyongera okusaba nti kkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification abere nga tomisinga ensonga yonna. Waliwo kansala ow'ekibiina ekya NUP ono bamukubye oba kangambe nti balwanye bamusindikiriza okumujja mu office ye. Abantu be bennyini bakulembera bino bibadde mukono nga bamulanga okugenda. Kansala ono y'omu kuba NUP yafuddeyo n'akwata ekkubo n'agenda e Masaka n'atendinga omukolo gwa Mathias Mpuuga. Kati abamu ku bantu be abaamulonda, abamu ku bantu be ab'ekitundu bennyini bazze ne bamugamba ssebo ogenda otya ku mukolo gwa Mathias Mpuuga. Kati ono bamusindikiriza ne babanga ate bamujja mu office naye ng'ensonga we biggweredde nga babawoyeza era n'abaako ne byayogera eby'enjawulo. Era amawulire okusinziira ku mukutu ogwa Daily Monitor nagwo ne gugenda ne gussaayo ensonga eno nga bagamba a group of NUP supporters in Mukono district have forced one of their councillors, Fred Chiyimba, out of his office at Mukono Central Division after he attended Nyendo Mukungwe MP Mathias Mpuuga's Thanksgiving ceremony in Masaka yesterday. Ngenda kuwa olutambi wano olabe bibaddewo, ngenda bikulaga Redison TV kwoli naye tugende mpola. Bana ba Daily Monitor nabo bakyogeddeko nga bagamba nti waliwo group oba akabinja k'abavubuka abawagizi b'ekibiina kya NUP mu district y'e Mukono. Bano nga bagenze ne baforcing oba ne basindiikiriza kansala waabwe amanyiddwa nga Kiyimba Fred nga bamujja mu office mwakolera emirimu gye mwakakkalabiza ne bamugamba sebo fuluma office, ffe twakulonda, ffe twakuteekamu eyo office, ogenda otya ku mukolo gwa Mpuuga ng'ate ffe tukimanyi nti Mpuuga takyali wa kibiina kyaffe. Ono Kiyimba ali presenting ekitundu kye bayita Gulu Ward Kitete mu district y'e Mukono oba Mukono Central Division wakiikira bayitawo Gulu Ward Kitete. Abawagizi be bamugamba ssebo bw'oba osazeewo okugenda na Mpuuga genda n'Empuuga, bw'oba osazeewo okusigala mu kibiina kya NUP sigala mu kibiina kya NUP, era tambulira ku core values z'ekibiina, tambulira ku mateeka g'ekibiina. Tetugenda kukkiriza obeere ng'olya mu lulime ne mu luzise. Bamugambye ebigambo bingi nnyo naye kansooke nkuwa akatambi nzije tubeere nga tweyongerayo. Redison TV kwoli webali kubanga okyagoberera, kankuwa akatambi tubeere nga ate tweyongerayo n'ensonga eno. Banange chimba bileke fenna NUP weba sobola okukola ekintu ekifaanana bwe kiti omuntu nze ndionalebo kansila okutegeka okusaba ng'osabira eggwanga. Nze Kiyimba nina okutegeka okusaba mu Kitete gyenkiikirira. Bwe mba nga ntegese okusaba mu Kitete ne ŋŋamba nti guni n'eguni mikwano gyange okuva eno ng'ejje kusabira kibiina, osobola kugamba mbw ate waliddemu ensolo. Kulanka bamutomera tukawa Mpuuga. Abantu abamu bajja mu NUP
nga tebaze babigendererwa bya bukulembeze bukulembeze bwakitulwanire ng'olutalo lwange siruteeka ku ba NUP bannange bano sisobola kukola lutalo lwonna oluteeka ku ba NUP munnange olutalo lwennina lumu lwakuwana kulaba nga Museveni ava mu ntebe ate tusobole okulaba nga tufuna obukulembeze obw'enjawulo obwa NUP obwa pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu. Bino bano bye baliko oba 2-3 abo bantu batono abantu 2-3 tebagenda kujja kucyankalanya kibiina kyaffe. Ekibiina kya NUP kirina obukulembeze obukulirwa pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu. Bano abantu 2-3 tebalina kye basobola kulaba. Ffe tumanyi gavumenti eno erina omuwendo gw'abantu. Bwe bityo bwe bibadde. Oyo ye kansala amanyiddwa nga Fred Kiyimba ku kaadi y'ekibiina kya NUP. Bawagizi be bennyini abalonzi be abantu be bakolagana bakoze nabo bakiikirira oba bakulembera abamulonda bennyini be bamututte nga talinnya era naye byannyonnyodde obiwulidde ensonga bwe zityo bwe ziri. Omukolo gwabadde Masaka nga Mpuuga mbo nga yeebaza Katonda abantu bagenze kati aba NUP atagenze abantu be bennyini bwe batwe bamwekoze bamugambye ssebo ffe tetwakusindise era ffe abakulonda tetwagala kumanya bwe batyo yembeera bwetyo bwebadde bibadde mukono Central Division nga bwe nkugambye. Oyo ye kansala bamuyita Fred Kiyimba ne wakiikirira nkugambyewo embeera ye yamutuuseeko abalonzi be bennyini be bamwekoleddeko abamugamba ffe kye tetukikkiririzaamu ate nga walayira olina kubanga otambula naffe webale kubanga okyagoberera oli ku Red Zone TV yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira. bw'oba tonaba kubanga osubscribe nga kikole kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification obeere nga tomisinga nsonga yonna tubeere nga tutambula ffenna mu nsonga nga zino ez'okubanga tukutuusako updates. Kakati kiriza gwakyatugoberera nkujjukize ku Haji Kasujja ono nga musomi wa dduwa asinziira Njeru ku luguudo olugenda Ejjinja okumpi ne Nile akwasaganya ebizibu bingi nnyo omuli ensonga za ssente nga tezirabika omuli ensonga z'amaka nga tebitambula bulungi nnyo oyagala genda bweru ebintu biganya okuggwa ebyo byonna abikwasaganya bulungi nnyo. Bamuyita Haji Kasujja omusomi w'edduwa si musamize wabula musomi wa dduwa. Ennamba y'essimu 0753859464 omutuukirira ne ku WhatsApp ne mubanga mwogerezeganya ensonga n'azikwasaganyiza sayidi eyo bulungi nnyo. Webale kubanga okyali ku Red Zone TV yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira. Nja kusaba ogende mu comment section teekamu obubaka otubuulire ensonga eyo gye tukuwadde okkiriziganya ne kino bano kye bakoze oba kye bakoze kikyamu nnyo. Toyombera gy'oli wabula genda mu comment section otubuulire tujja kukomawo tubeere nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga eyo.